Mkulisa enyo mkumula mwako chino chitundu cha kubiri chama uli ya gatari kwa mtontu nga nchigudawo naba ntuaba soba makumi asatu beba kuatidwa polisi mchikwe kweto chwekoze chokende za umenyi wa mateka mkampala. Mukawefuwe woku kende za umenyi wa mateka mchibuga Kampala polisi ya CPS inge dumiru akulidevi kweto na hapwe bakoze chikwe kweto mchibuga Kampala okusobola kufugaza amenyi wa mateka. Chikwe kweto chino chikole duwa mvitundu okuli Arua Park, Baton Street na vitundu ebirala eranga wano obweddaba polisi nga bayambibwa ko bannabo abali mu ngoye za bulijjo. Obweddaba yola buli ateeberezebwa okubeera omumenyi w'amateeka eranga waliwo be basanze nga banywesisha wamu n'amayirungi. Ndani bakwatiddwa era ne batwalibwa ku polisi ya Nairobi Post wakati mu kwewozaako. Oluvannyuma bano bagiddwa ne batwalibwa ku polisi ya CPS mu Kampala. Lugendo Crispo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.